Mugamba mtia abali ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fechemba saba mugende maso na jiga takona kolwa lero jakade mbabulire ku daga ino ligenda kubali bayamba ko na dalagwe go mwami wo yakulekawo yakuleka mu makago na agenda na tambula bibye bera go mukome ya ngo ko ise dagala lino kusingira dalala ndiku mwe go mwami yakuwasa na kuteka makage oba na kupangisiriza kambadde mubera mwena na yo mwami uyo na kulekawo na agenda nakulekera abaana oba nakuleka mu makago oba mu nyumba eyo nagenda bibye gwe njagala obeerenga omukomyawo ajja kuba akomawo bulungi nnyo mu makage beeranga okozesa eddagala lino kusaba obeerenga oliwuliriza nkusaba ofune omulandira gwa kamyu funa omulandira gwa kamyu funa kakalandira nga katono kateeka ebbali awo ofune esika y'omutuba ezo zibayita esika z'omutuba obulandira obwo obubeera ku mutuba nga buva waggulu nga bukka wansi zibayita ensika z'omutuba funa kakawuzi kamu kateeka awo ebbali nkusaba ofunera omulandira gw'oluyito funa omulandira gw'oluyito nagwo guteeka ebbali awo funawo katono nnyo ofune ne bwangu funa bukoola obubwa bwangu nabwo buteeke w'otadde eddagala eryo ofune n'akawuzi funa akawuzi ako osobola okukasala ku ssaati y'omwami oyo gye yaleka mu nnyumba omwo oba ku mpale kwonna kw'osobodde salako akawuzi bwemala ofuna kakawuzi ako kakolenga kawanvu muko eddagala eryo nga bwe ndi kugambye ligatte wamu funako butonotono bwemala ligatte wamu bwemala odigatte wamu leeta kana akagoye akawuzi oba akawero kosaze ku ssaati y'omwami wo oba ku mpale ye k'oba osibisa eddagala eryo lisibe bulungi nnyo lisibe akatuttwa nga katono bwemala odisiba akatuttwa funa mu nnyumba w'olisiba libeere nga lireebeeta funa w'olisiba mu nnyumba osobola odisiba mu mulyango oguyingira mu nnyumba waggulu oba n'olisiba mu mulyango oguyingira mu kisenge naye munda mu kisenge kwegamba funa w'olisiba mu nnyumba wonna naye lisibe libeere nga lireebeeta eddagala eryo mu kulisiba wano beera ng'oyogera kye bayita okulaamiriza osobola okugamba nti mwami wange gundi onookwogera amannya ge gonna abiri ogamba bw'oti nti mwami wange gundi nkusibye omutima gwo n'omwoyo gwo n'ebirowoozo byo njagala bibeere nga birowooza mu makaago okomewo mu makaago nkuyita komawo mu makaago mu bwangu gano ge makaago bw'otyo beera ng'oyogera eno nga bw'olisiba waggulu w'osobodde okulisiba omwami wajja kubeera ng'akomawo mu bwangu kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eyo WhatsApp namba yange eri 0 77 84 31 01 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fechemba saba mugende mu maaso n'ogyegattako mbeere bulungi mweraba.